doing? Era wana wendi ni mufiringi. Nze nazende serious. Why for the president of the Uganda? Overlook. Nabaga ndi mbali livunga katogo, kasirira we katokota. Are you aware? Nge nabila zunguru. Abantu bashema. Enaku zino ze nnungi, bobo yagala okutuukirira president okumukuba akaama. Tagaana kulaba muntu yenna. Bwe yabadde agenda e Budaka, yayimiriddeko n'abuuza ne ku baana awo ku kkubo. Bannange mundeke ndabe omukulu, wamajjambo sa. Mukazi yavudde wuwe ng'azze kulaba pulezidenti nga mmulemesa. Wamaafende, kale ndi musawo wa kinnansi. Emizimu gyangambye nkwambazi kayaayaana, abantu bakwiri obululu mu 2016. Encha nokera nawe ogenda omwambaze ebbombo onowulira. Bajja kukukaza bikukalire ku matama ng'abalya ssente za UNRA. Naye abatwala ssente za UNRA temuli babbi, wabula muli bajoozi basajjammwe. N'owulira omuntu ng'abuulira akakiiko nti mmotoka emu yanywa amafuta e Kampala ku ssaawa 6 emisana, ku ssaawa ze zimu n'eganywa n'eggulu. Naye bantu mmwe, lwaki temulowooza nti ensene erimu abantu abategeera? Lordship, I wish to object. You're objecting to who? This is a commission. Yes, I wish. Your Lordship. But who am I? Sit down. Can you sit down, Councillor? The section sit under down. Councillor, you badde kiki. Oli mu bya objection, my lord. Objecting to what mukakika akabuliriza? Can you stand up and sit out there? Just get out and sit out there. Because we cannot have a lawyer who is disorderly. Where are the orderlies? Can you take him out? Take out this man. Leka babuuze omusajja eyali akuba bbulooka atubuulira engeri gye baamuliriramu obuwumbi bwa shiringi 4. Kitegeeza ky'oyagala okugamba akakiiko nti gwe mwennyini tewakubanga matafaali gano? Nakubako naye ne ndaba nga sijja mmalako nago, nakula n'omubiri nga sigwakunyigiriza nnyo. Bw'owakwata obuwumbi 4 olwo n'okiraba nga omubiri gwo sigwakunyigiriza. Si kituufu nti omubiri guno ogufunye wano ng'omaze okufuna ssente zino ze watwala okuva mu gavumenti? Nedda, gwava ku ngozi. Okay, we'll leave you. Gwava ku ngozi. N'olaba abantu n'osigala ng'okutte ne ku mumwa. Abavubuka abagenda okugolola Meeja Kakooza Mutale Ttumba bali mu kwetegeka mu Mutale, empale zimukankana. Ffe tujja bukula n'omulaalo, tumutuweewo ekyaganya tuyiseewo omulaalo. Kwegamba omulaalo mumuleeta ku mpaka, wadde abamu tebamwagala. Otuyagala byala? Gweva mu kkubo, bonaba mu kkubo, omulaalo n'ayitawo, ate tunaakulumba tutya? Situjja kulumba kubanga otuwadde kkubo. Kwegamba amaanyi mulina mangi. Temutugamba nti ate tuli b'amaanyi nnyo? Nammwe eyo mwetendeke nga ffe wano bwe twetendeka ewaffe. Era abamu kye baliko ekibinja kye bayita Solida, oba wakiwulidde? Mbu baagala kukuba n'abantu bo babayiwe amannyo. Meeja, you are in trouble. No, not even retired. Mutale has never been a major. He was just in charge of witchcraft. Sergeant. You know, he was just in charge of witchcraft in the bush. Teeberezanga Kakooza Mutale Musamize oba alabika atya? Tulirede tugenda kwenganga buli muntu, naawe Kakooza Mutale oba waita ki? Beera Meeja oba beere nga toli, tukuyinze. We are Ugandans. Tuli bana Uganda, gezaako otabule Uganda ogenda kutegeera omuliro. Mutale, owulira, okyewaananga bw'ojja okuyisaawo omulaalo ku mpaka. Naye ebizibu byammwe tembifuula byange. Bantu, wamma kukuteekako bigambo. But you are a good man. Do you know that I know I like music? No, sir. Have you been told about my singing career? No, sir. What will reflect a lighter side than a man who can sing? Maybe sing for us. Tuyimbire mba kakase. Nagolokoka, nagolokoka, ngende kitange, namugamba nti kitange
nyono nyerie gulu mumasogo sicha sanira kuitwa mwanao nolwecho kakoza mutale golokoka wetondere katonda pati lyo minza wabulikantu nagolokoka negenderi kitange kitange esebo amanyo kyalina ano bamunyagwa abaleesa abavubuka abagenda okukuba emiggo kirabika tebamanyi so mumukoleko tumbalekedde yes. N'abantu abalala bafananga mutale ma yellow brigade kiboko squad komanda manya bino wa crime preventers timu ya majamgero kuteka tubalekedde jambo jambo nyagwa omusajja wa amanyi olaba akyayimba tena nevaayo bulungi n'omulala ajja kumuyisaawo tacha sobola goba namba tachino najikwata yewaga jambo jambo yewaga tungira fano omuntu awakanya mu 7 tacha sobola goba namba tachino najikwata wewagati Genadi la zungu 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 zungu.